Alright, mbulamusiza ku banyama basebo. Mwenna abalangira na bambeja basava ne banava na buli muntu yena sekino mujo sinzo kula katabe kono kweto le nsi yo naje kabaka kusanze kanswenti muli bulungi. Onako rakutano oba juma. Ina kuzumwe ziri abiri mo biri eza kakongo ka kumwezo gwe 10 na ogumu mwaka 2022 mo era. Gutambudde gusenvudde ate watu tunatera kubola ku mutwe tolekere 2025. Mbala msiza ako mwena mbule mwenche wagendo kunoonya echugula magari diva mbule mwena Uganda wana usuzi kukula katambika nungo kawuli la mvoice note ogo kawuli za mbotambi kutambula kansmeti mbule mwenche mwe baikola nage no nze nzoyo ngabuli jyo saga la babu isa njala soka babu za ako mwena ngabuli ya mpisa ya fendi soka kubu za kubatu besiwa na obesura nabo mbala msiza ako mwena banjabo ni basebo wanangina na mabijaba saka ni banava ababu ni wakabaka oboli mi Uganda na mi Uganda bakomri ni mwena bali mi Amerika buli chibuga na saza mbala msiza abali mu Canada buli chibuga na saza mbala msiza abali mungereza buli kibuga ne saza bulamusiza abali mu European countries bulamusiza ko buli kibuga wonna buli kaswetu oli bulungi kwe bali kola abali kusema zinga Asia bulamusiza ko buli kibuga ne nsi muli kaswetu oli bulungi abali kusema zinga Middle East bulamusiza ko mwena abali Middle East musiza wali kaswetu oli bulungi kwe bali kola mwe bali kobira mwati bali kwa garansi ya mwe manyenti mingi bizo kanyana yate mwino okubanga mubeerawo mpaka kuulira bubi kali mwena bulamusiza ko mwena kaswetu oli bulungi abali ku kalo Africa bulamusiza ko bakomeri mwena abasigala basuka kunga mwe muli bulamusiza kaswetu oli bulungi kwe bali kola mupale kwa bila mtumbu ndinga bina basuza nsanzi ya kubabiliza nyinyi ya kupa mtumbu de era nze nzu yo bwe mara babu zako abalo kwa Africa mbanje yake mu Uganda mara msiza ko banyaba de masebo mwena abalangira na bambeja basava ne banava wona wose zili kula katambika no mu mamboka maserengeta bochika jo ne masekati ga Uganda mu Uganda mara msiza ko mwenda banyaba ne basebo kan 20 muri kunuchi mu bale kola mfundikira ndi mukono Kampala wa Kiso ntebe mara msiza ko mwenda kan 20 muri kunuchi mwe bale kola mwe bale kwebeliram ate mwe bale kutali ya monsi ya mwe bale kwebeliram nange mbagala nyoburi wamu ali makago achali kumulimu ali mo taxi ali mo chimanda cha filimu ali kusimyo mugabu muri bantu banji nyo nala chali mu yafese zenja ulo aba polisi abali mu barracks za mwe bale kuo abali mu yafese na ibitongo byo kwenda byonna abali mu barracks zenja ulo bala msisa kaswete ku bulungi mwe bale kola kaswete ndi bulungi mwe bale kubera ko all right ekyo kushali gacho si chagala chiimba omululu sagara muntu abere na mululu njala musharinge video njala musharinge bide sagara mbere na ba mululu nga muli amweka oina option ya bantu 10 sharingira ko mwenda emwe sigadde ojiteke kwa account yo eri abali eri balaba noku muntu bigamba wano sa sharinga ko page kwa account yo zino page bazi wo abira nabo bida tuzikolera ko kuchifuba bazi meetinga tuzikolera ko kuchifuba kale njagala obere ngo oli mukenkufu sharinga video bwo sharinga ndabamba notification kundi ya sharing zikola sharing ze kwa information twaga itambule kale mara basa boku sharinga video eno ngenda kuyisawo obulango bugenda kubera bubiri mbawo ekigula logi then to see bre video eyo lwalero nendoza kansoke mba tumemwotera abantu bano njala mu pitira no president wa gomero bacho abulanyi center mu abere ku video eno njala mu pitira ba mp bonna njala mu pitira seriti babulwa na abakulira bonna abatemu abakulira bitongolo kuri echa iso echa crime intelligence okuri echa semwe ne echa eso njala ko kwano muhozi kanyirugaba njala ko wano Museveni kenyini nga kwali njala kweta gako ba MP bonna ndoza babereko ndoza ba komre libo na abakole mino mje tukole na mwembe itaga muko njala mpita no mu yaliko mulamuzi kisache na abalala babereko ovidi yeno jiza na kom njala mpita basubuzi bonna njala mpita basubuzi bonna njala mpiti ya basubuzi mpiti ya no sudiru paleri ya mpiti ya sudiru paleri ya habi likuwa kufidi yenu then tuliko tandike vidi yenu kari kamano kuhisa obulango buno wa struggle then tuliko tugende maso mwishi ya linge video obulango bubili alright Noop UK chapter stroke people power on 23rd of November 2024 at 11 a.m. up to 4 p.m. UK time, they are organizing a mega demonstration theme in remembrance of our fallen soldiers who were murdered by Museveni and his notorious army on 18th and 19th of November 2024. The demonstration will take place at Uganda High Commission's 58-59 Trafalgar Square, London, WC2N5DX. For official communication or for more information, please contact the official organizers of this demonstration
their Gmail account. The Gmail account is official peoplepower@gmail.com. Ojja kuba obafuna oba ku simu zaabwe zemmanyi ez'okuba nti mugenda mwekalakaase kuwonaku olwenyini lwenyini mujja kuba mubeerayo n'olw'ensonga mwe n'abannayuganda abali mu ggwanga lya Bungereza mugende mukwekalakaase okwo nga tujjukira baganda baffe. Alright, nakano kalango kaabwe. People Power Nope UK chapter end of the year Christmas party to take place on 30th November 2024, time 6 p.m. to midnight. Entrance is free. A location or address: Positive East 159 End Road, Bethel Green, London E14HU. For more information, contact the organizer at their official Gmail and the following telephone number: +44 75 97 73 65 5. Bakutegeke akabaga wenango luwanchuka chuka. People Power ne Nope chapter yongereza bakutegekede enkomekereza yomwaka guno akabaga ka Christmas akajyo kubiranga nakuzo mwezi 13 mwezi guno gwa November karaje atanika ku saa 12 kakomekereza saa mukago gwechiro okuyingira n'okulya kwa bwerere kijja kwetagisa okubanga owagira enchuka chuka gowe no munyampi nyampi alimo olunyampi nyampi please totegana nonja jono ogenda nchidamu gowe na ngoli mu olunyampi nyampi otambula ofuirira ngoli mbongerezo nyampulukuka ngoli wa NRM ne iso eso temugenda yoba mutu yambe tukoyo gabo butwa mwine mitime emibi tukoyo gabo butwa temugenda kupateza enchuka chuka musigale mukoleza mwe kale bategeza mwe na abali mbongereza echo chechikuru chabyo na. Alright, mu demonstration yeyo mugenda ko mukikirira fimu je bategeza nechino chechikuru chabyo na ekibantu kigenda kutwala abantu bano kwekala kasa okujukira baganda fa bawambe banabatibwa era kino chechikuru chabyo na nga amaziga gano bagabadde ku kitebe kya National Platform. Ngena kubwa wachigula roji Memaro bawa wachigula roji Dentu kwa kato simbole video okso kenelela Ngena tuwa la mkisa guno okweba za mkama katonda Olo kupanti wa komre liwa fe Ekumi no musambu Bayi mbu duwa olwarero Mkama bakingirize Era musa olo kubanga Bulichimu mchita mbela jimuli musinu Jitichima nyina ye mkama bakingirize mkulikeyo Ngabandu wa kurembe duwa mkomre di muna fe Charlie vya utaya kulikayo Manyisi vya angu Biyo itamu Ndebiyo isemu ne mukama kingirize sayo twagala obato olumukisa guno obakulisayo n'okubagumya nti mbere bagumu ekikutobo ne kijabuta naye ndowooza buli muntu afulumye omuko olwaleero wandibadde ofuna engeri gye bakeberamu obujjanjabi bw'ekika ekya waggulu nga budde bukyali bana basajja enkola yaabwe gye bakolamu eri sophisticated nnyo si bangu nnyo ng'abantu babalowooza kale njagala tuyitaawo tugende mu kigulaluji kyayo then tuleke tusandike video eyatuleese olwaleero. Alright. Wemale chigula rujingi na kuita msechulita alati. Deni pa msechulita alati usimbule video. Msechulita alati ya lero. Sorry. Ndebe naga msechulita alati ya lero. Mchigula rujicha lero. Mjala chueleza mwendaba na Uganda. Abali monsio na. Ila kansulente chigula rujichino. Chila wasanga bulu njinyo. Mchitegele bulu njinyo. Antena nyo kozi sa engero nga kuna programu za angizino. Engero zino. Nenziba uwe choku higa na amakuru. Mutegele bulu njinyo. Kati mchigula rujicha alero, ngeenda chija mulu imbalo mgenzi limani basode, mwaya gamba anti HDO, no muwafu, biali bigwangana umaraka. Na ye wavaka, wavata katunumba, wavakatunda kagamba anti wandikole chito okulumi omuntu, watu nozika ngoyambe muyambe kiliza. Kienswa sweta ya nula, ate
yerege engalabi mukikwero kikyalero bobanga wa okola ekintu okugeza ko kulumya omuntu ate mwatu owunzika ebiseera ebisinga ng'omuyambye ompulira bulungi nnyo ng'omuyambye omuntu omuntu oyinza okukola ekintu nga ggolowooza kigenda mumuluma oba omuntu osaako obuvune naye ate n'owunzika ng'obuvunaanyizibwa kubanga obwereeseeko ate ye ng'omuyambye kutegeera butegeezi lwaki ebiseera ebisinga mbasomeseza nnyo ekigambo ky'okukyusa amawulire omuzungu kye bayita diversion n'okubuzaabuza abantu era mukitegedde bulungi nnyo mwebale kubanga mwategeera ensonga eyo kati kambalage nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'omuyambye kkiriza bitya byonna ebibadde omuwiiki eno ombadde Luswa Kyemenke ombadde ne mukulu retired Colonel Kizza Besigye omukwata byonna nabagambye olunaku lwokusatu nti okwata ono kabadde kabonero ke basiiga nti omukulu ono nga bagenda kuddako pulezidenti naye kyatuyambye nti ne tufuna amawulire ne tugakyusa ne tugafulumya era ensi n'etegeera buli kimu kyasanyaladde nga bwe kiri kati ffe twakituttemu ebintu bingi nnyo byenjagala obbanyonyo ekisooka ffe twagitutte nga diversion naye ate erimu ebintu bingi nnyo retired Colonel Besigye yabadde plan yakwatirako president of Robert Kyagulanyi Ssentamu owulira bulungi nnyo yabadde kifaananyi kyakusiga kukwatako president of Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ate kyatuyambye Yoseri ne banne kyatuyambye okwambula gavumenti ya Kenya ya Ruto neyambula ne Museveni nti balina enkolagana ey'amaanyi ate nga bafaanaganya ebikolobero ekyo kyayambye bulungi nnyo kyayambye okumanyisa ensi yonna nti gavumenti ya musajja mukulu Ruto ne Yoseri Tyabulwa balina enkolagana ey'amaanyi ate n'ebikolobero bakola nga byonna bifaanagana ekyo ekimu ku byo ensi yakitegedde bwe tuvaawo era kyayongedde okwambula Museveni ne gavumenti ye nti ebbanga libadde liweze nga tujja twogera nga tugamba nti Uganda is bleeding ng'abantu bagamba nti bayimba Uganda tebleeding nga tujja tubagamba waliwo okukwamba abantu okugenda maaso nga bantu bagamba nti tewali bantu bawamba mu Uganda nti ye era kyaleetera n'akulira ekitongole ekirwanizi ky'eddembe mu Uganda oba ekitongole ekityobola eddembe mu Uganda ekikulira omukyala wangadde n'agamba ti ebyokukwata abantu ffe tetubimanyi kuba mu Uganda tunalaba bantu bakwata tebaliyo tebakwata so tebitukwatako ne bapolitisha ne bagamba batyo tebalina bantu bakwata so tebibakwatako kati olwokuba nti bali bakoze ekyo nga gavumenti kigenda konfamenga kino kati kino kyayambudde gavumenti ya Museveni ne kiyamba enkyukakyuka abantu okwetoola ensi yonna n'abo abadde ate tebakola mulimu gwa kuyambako struggle ne kibaleetera okugamba nti omusajja bulijjo kyayogera nti bawamba abantu kituufu lwaki nti buli muntu yenna abadde yeeyita nti waludda luvuganya ng'awakanya okuwamba abantu ate yasoose okupostinga nti munnange besi gye baamukutte ekyo kiba kikonfaminga kiba kiyamba ffe kennyini abadde bakaananga n'abasajja abo nti okuwaba mu Uganda mwekuli nga bakuwakanya be bawambye bennyini kati ate okulaga nti kigendi kyakoze bulungi nnyo ku sayidi yaffe wattu TV nga BBC Alujazira CNN endala ne zigamba nti bakutte omuntu mu Uganda baamuwambye omuntu okumuggya e Kenya bamuyingiza Uganda ne kitukira ddala ku kigamba nti wandikola omuntu okulumya omuntu ne kikonfirmi nga nti ate awo ffe twafunyeewo nti kati okuwambira ddala abantu mu Uganda kimanyikiddwa dikiteeta akikola asobola n'okukuggyako mulyango oluza mukitegedde bulungi nnyo nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyabimuyambe kkiriza bano bali mu paniki olw'ensonga nti mission yaabwe yayiise era yawedde so bw'obanga okola ekintu Yoseri manya nti ebintu bino bikola bigenda kuzza omuzigo era byazizza omuzigo ebisigadde byonna ngenda bibaleetera nga tutandisa puroguraamu eno kati tugenze ku security alert
Security data esokera dala. Ndoza kansoke ne jo nabadde mbawa update ku bichi bigenda mu Sudan. Era ndoza mu bitegedde. Ebigenda maso mu mamboka ga Sudan, mbadde sigoberera nyo politics waayo. Tetunatandika program. Ne nafuye okunoonyereza kuno okukola research. Nenda banga Sudan irimu obuvuyo bungi nnyo obutamanyina buli Uganda. Kisoka government efugibwa abantu bangi nnyo. Nti banga eina naba vice president bana. Eina ba commander buli mwanyi n'amajja agageko genseri otategerekeka. Kati emundu ezo n'okuwatuka zaavudde ku yaliko saba kesi w'eggwanga eryo nga bw'olaba James Birungi nti yakulira CMI yakwasaganya ebitongole byonna ebyokwerinda mu ebitongole bibega mu South Sudan. Kati omwami ono bali bamujjako obuyinza era ne bamuteeka mu under house arrest n'amajja gabadde gamukuuma nago ne gamujjibwako n'amuteeka mu chituita mwanda usaresting amwari kubabu mwita the chief of SSP DF military intelligence attempted to relocate from spy chief to secret prison ne bagamba anti ono chichalete dogu zibu nti yakuba mwita jeno akol ko ono yale vude kovuzibu ama je agadega mwagina negageza kukwe kugunga ne bakuba masasi mubanga ebya viridiko obuzibu na owabadewo. Voice notes gena jiza ya kuwa tuina butono, njagade bategeza kuwa update checha wa demo Sudani, mchitegele bulu unji nyo, echo nacho mchitegede. Alright, katika tugende wano, oruwa lero, ngabo nzimba gamba anti Museveni aplani ngo kuja oba jenu wona, awakada oba dewo. Oruwa lero, waluwa ise kuruguanyo, eali akulira court martial emachindi, jeno Andrew Guti, kusawa kuminemu ezaka ungezi karelo asimatuse akabenje akabaddeka mutuze bwabadde wamu ne Lieutenant General James Nakibas Lakara bombi basimatuse okubanga bafudde nyo kusinzira ko sources zange kano kabadde kabenje kategeke nga bano bayagala dobba jjawo ne basimatuse era Katonda aziza bibye bibinefana bisobola okufunika ko olwaleero basimatuse abo tebasobodde kufa badde badda mbitundu byenakasongola nga bafuluma badda mmaboka ga Uganda tasobodde kuba nti afa oyo n'omulala basimatuse tasobodde kufa kubanga afa so oyo mutegedde amalala ekitongole kya ISO ne CMI kibadde nga kiri nyakagere omulamuzi Esther Katimbo Kisache okuva yavaayo n'akola minor report nga wakanya okulondebwa kwa Yoseliti bahawula tabaisula mukawulu akawedde akabbi abiri mwogumu babadde baamunyigiriza okuva mu office nga n'emisata kyagifuna wabula nga bali mu lukwe olwagala omutandoza mujjukira na muwako security alert era abadde bamunoonya ne wiki eno nyini bamujjewo naye Katonda nga bw'atali ambulugunya mauli gensi byo kufuna galaga nti omulamuzi ono Esther Katimbo Kisache Katonda muyambye n'abinyika mu nsuwa n'asobola kubanga afulumye eggwanga Uganda mama njagala okwagaliza okubeera okulungi gy'olaze naye makinga sure nti n'abantu bomanyi nti mikwano gyo begendereze nnyo kubanga Museveni yafuuka sitaani buli wamu ayinawo abakozi be so mama Esther Katimbo Kisache omulamuzi ali ku ddaali ekkooti y'eggwanga enkulu naye asobodde okubanga abinyika mu nsuwa dduse eggwanga. Kati tudda ntubagamba nti mwe babalaga ebintu biri mu Uganda byamasanyu nti mwe kigenda maso mu Uganda abantu bali mukudduka mu Uganda abantu bavunaanyizibwa yono mukyala mujjukira bulungi nnyo asobodde obbinyika mu nsuwa n'afuluma eggwanga Uganda mwogere tategese era ebyokwerinda bagenzi okitegeera nga mukyala onaamaze obbinyika mu nsuwa n'adduka ye yagamba Museveni tawangulanga ko kawulu naye Katonda muyambye n'adduka n'afuluma eggwanga yoyo omulamuzi Madam Oba Justice Esther Katimbo Kisache asobodde okubinyika mu nsuwa n'agenda mu buwanganguse lwa nfuga mbi gye tubagamba ndowooza kati mutegedde bulungi nnyo. Alright, tugenze ku security alert. Mr. President, kansulente kwoli kuno n'abakukuuma
ekitebe kya National Platform Sako nesete ndekero webe wufuzi eka mocha kanswenti kwe mwuri omulimu gomu akozo kwata abampembe ababiri abamu awa police no SFC ate waluwa abantu abalaba natagira ati baba sindikide katinjala soka bategeza radio message eise ngetegeza wete Didigi ali very eager nyo okwagala okujjawo president by all means. Era radio message yesoma bweti. CDF General Muhoozi Kainerugaba n'agisindikira Chief of Military Intelligence Major General James Birungi nti re-operation Lightning Thunder stroke SGT nga basindise ku luno bamuyita Staff Sergeant Mosey Abdul Swata is deployed as an expert medical personnel to head the above operation targeting to eliminate big members of National Unity Platform. Mumpu ya bulungi nyo masses at ND at end at NOOP headquarters using lethal chemicals. Same way should accord this officer full support and backup. His personal telephone number 0774 950 510. Nendala email ye eriko e number ye nyini nesembyayo m@gmail.com nga actually zino zigenda kuba zikolebwa oba nokubanga atekebwa tekebwa aid wa Muhoozi wenyini go baita aid de camp Kano Ezra yali mu nteekateeka eyokutambuza n'okubanga managing omwami ono. So Mr. President, whenever you are, make sure and security ogitaitininga basindise omuti kati omutemu ono kansoke mbaddizeyo katono abatemu bano bonna abasemwaine iso abajja abali malwaliro n'abatambulirwako ensonga z'okutemula abantu nga bakozesa obutwa mu malwaliro bonna badiployingibwa ba wa dana atuine ngone akula mu kitongole kya akula mu kitongole kya iso naye nga ya department ye ya kubala bitabo akula ya kati dana atuine go bawereza ba agent bano abalimo rusawo nabo ba training na wabo kye byokola kati abaana abo bonna ba trainingwa era nga mu Buganda tetuina mulinya litandikibwa na muzeyi mubugati mwina mchikache bayita Mosey. Mosey manyaga abakabano kati ne basembya yo luswata goroze nti mwana muganda ono si muganda kati zino ze identification ze era wana bakulaga nti is a professional allied health professional council minister of health amanyage Mosey Abdul medical laboratory registration number 19061 registered date signatures orders signature zino details yo goba sindi senenga dana atwine ne bawe ne chief of military intelligence beba sindi segayo no eno national identification yo mukuru tujirina bulungi nyo mujja kutaba na banyamwe so bebo abantu bagenda okusindika olwali webasindise babenga bakola ku kintu ekyo era yo national identification yo tukutegedde bulungi nyo nga abawadde yo natwine yabali ku routinga nabateeka mu kitongole kya chiefs of military intelligence okuba nti mutambulya ku president n'okutta ba comrades zamu kitegedde bulungi mu Buganda tetuyina ayo Mosey amanya gabaze ekitandikira Mosey kitamanya ga kabano ene bongera ke erinya so abangi nyo kati amutegedde bulungi nyo Mr. President, njala kutekeza nti abasajja banja bakutambulirako ekibadde luzira jogenze okulaba Dr. Kizza Besigye omwami ono namba mwenna njagala mulabe ekifaananyi kino nga nze sinakyogerera ngenda bawa second saasatu interpret o mukole photographic interpretation y'ekifaananyi ekyo mukole kye tuyita photographic interpretation y'ekifaananyi ekyo
okuvira dala ku musajja ono ali mu suit eya bulu no ali mu uniform ya black then you je kuona musirikale yeyi twa prison aba prison tebambala bwe bati. Yes, baba chusiza uniformu, ni wachizibu nyoku sangwa prison nga atadeko zino, ayamba densa weno, wazi ama ya amanyi. Kati njaga na mukole photographic interpretation yechifana nyecho. Bwe mmalo kifokasinga ku bana basajja bonna ba SFC bano. Bano siba prison bana basajja ba SFC. Omuli nyabala jambadde. Kati njagala ofokasinge ku oyo musajja ali mu saati mu suti ya bulu. Njagala ofokasinge ku musajja ali mu suti ya bulu oyo. Omule bulungi nnyo kamuze mu jamu la bulungi nnyo. Omula bulungi nnyo. Kati bwe mmalo mu fokasinga ko. Dayola be video yeno. Anna Uganda omutemu uyo Isajaririno kati soko uvuge kifananyo kizo ku kifananyo kiri kyenso sokulaga nga tonala ba video yelo kansoke kuze ku kifananyo deno demo la slow motion ye kifananyo kino ngo musajja jayo pistol soko some photographic interpretation ye kifananyo kino bano bano siba prison kati ne prison ye guarding wa SFC waliwo yo musajja ali mu t-shirt ya black waliwo no yenyini ono era mugenda mulabanga achuka no ali mu uniform ya black no musirika no ali muchi no yali muchi ali mu suit ya blue soko maloko la photographic interpretation yekifana kino bulungi ne body language soko maloko batumbia bulungi nyo mazo baraba kareka nkudizeyo olabe video yeno. Anna Uganda omutemu uyo Isajaririno oliya president maso ogiranga je pisto so omukulembeze wange omulonda wonna w'oli njagala nga security ebibadde ngeri ku bitundu 8 ku buli 10 nkusaba egende mu 10 nkusaba n'obuwombeefu ddamu oyambale bulletproof emmotoka eri bwebe enywa amafuta mangi tojja gasasula ddamu mmotoka yo. Mr. Chagrani Center Mulobati, nkusaba damoya ambale bulletproof. Nechidala, emotoka ya feri ya sondi, bwebe nyo mafuta mangi, tujia gasonda. Todi damo kutambuli ya mumotoka yele ya kavera. Manyo ina intelligence, elofu na information, before even me or other comrades. Na yeyo tuine ngombe gama toke mangamo kama katonda o. Tuine ngombe yugira toke mangamu kama katonda o. Kwe kusama kwange, ila security alert ya komi yao. Kati, katandike video yoluwarero. Waluwa video jituganyo kupostingo uluwale kushosho media. Kuba tumayinti Facebook, community standard guidelines, uba TikTok, kuba sogolo jijako. Na ye, tuba gamba anti, Museveni ya solo creating a diversion, na yenge ine chigendera, akulietinga chintu nenga chine bigendera bibiri. Nkugambi akulietinga chintu nenga chine bigendera bimeka, bibiri. Video yote genze ku social media, kujisiri kide. Omokazi kumacha, sitegede sawa meka, kwentebe rodi,
najja ne bucketi erimu amazzi neyambula mu engoye ngatadde olulagala wansi neyeyambula emisana tuku emisana tuku bwe tubagamba nti Uganda abasajja batuloga misana ng'ensi eraba ebiseera bisinga mutera okuwakana. Video eno simanyi kyeneekola live ya leero ne kangibalage mwe munaamanya. Naganyo giteekayo nenga etambulire mu WhatsApp groups. Ku ntebero di misana kubasa kasita zuula 12 ez'okumakya oba emu bwa misana. Omukazi yeyambudde bulungi nnyo ne baketi ye n'endagala ze n'anaaba misana. Naye sisobodde kumwa identifying ne future zenda bye siroza anti mwana waffe wano nze kubangira wakabano abana abatote muziba amaaso please munasonywa ngenda okusokera nakasokera kole disclaimer video jengendo kuzanya nandi badde sigizanya naye okubala go obutufu buli mu kintu kintu abasajja batusera misana era batuloga misana kino kyandibanga bayagadde video yene efulume efuke diversion nengo omukazi ono akozesezza ekikolwa ky'obulogo bw'ekyokweyambulula kyandibanga kibadde mirungi ebiri. Ngenda kusaba yenna alaba video eno nga ku TV kuliko omwana omuto please video eno ngizanyo bakuba nti njagadde njibalage naye nga si kye kibadde kigendulwa kyange. Anaye mulabe ekiri mu nsi omukazi yeyambudde wano ku Ntebe Road yeyambudde nateekawo bucket wuuyo anaaba Katonda wange mbw'anaaba ddagala wuuyo kiki ekiri mu dduniya muno Mukama Katonda wange abasawo kye bagenda okutuusa ku bantu bannayirabayo ekiri wano Mukama Katonda wange kiki kino kiki kino oba mulogo oba musamize wuuyo Katonda wange sigiddamu gwakubiri ezi seconds nsobola zisalamu mutegere eggwanga buli tuuse obuseego buli mu ggwanga n'ebikola Museveni byakola nga bakola abantu oba kikulye tinze kubanga diversion oba kikoze kweyambula ng'akola bulogo ne ku myaka egyo Mukama wonna w'oligomanya awotuvuddewo tetwagadde gita kugita ku social media olw'ensonga Facebook mugimanyi TikTok mugimanyi zino video esobola okuleetera obuzibu ne bajjawo account zaffe ne bazijjako. Alright, video tugenda gikwata mpola tutandikire wa okusookera ddala saagala kuddayo nnyo ku information yenda kola ku Rokusatu ku nkwata ya besi jana buli kimu akitegedde nga bwe kiri naye waliwo abantu ng'ente beyita ba comrade ng'entegera yabwe ya munguba mwenda mwenda mwadde ku video nekikozesa abiri yawedde sawa nya ne mbagamba nti Kenya media ne ba politician tebannayogera kigambo kyonna ku information gye nafulumizza naye olwamaze okukola video nagimaze sawa nya by sawa nya kitundu ku ttaano Kenya atandise okuvaamu omwasi naye bye nayogedde mwenna mwabaddeko ng'obujulizi ngera bazanyira mu video muno ngera kuzanyako bubiri bwokka kuba buli busatu mukakasa information gyembawa nti ebeera kukolerebo era buli kimba kiinako source kati gwe comrade abeera ku social media nga totegeera mugaso gwange naye information gyenfulumya nkusaba gwanuvanga obuvyogende kuba tojja kuntegeera era ojja kulwa okuntegeera omulimu gwange n'omugaso gwange oyo n'omukyala gwe nayogeddeko wulira ebigambo bye bulungi nnyo naye nga bwe baadde bakwata besigye tebannayo bayogedde ku mukyala ono wadde kyadde kimuyisiza wadde ekintu kyonna nze navudde ne bagamba information yonna omukyala kenyini ngaayogera ebigambo bino yogo nabagamba sakaluya wulira I've invited the honorable Kizza Besigye to my book launch on the 17th afternoon, that is Sunday. I had indication that he would arrive on Saturday and he would be available to attend and make a few remarks.
He was no show. Sunday passed. Monday, we just thought, you know, one can get, can be unable to come for various reasons. Then on Monday, there was concerns about his whereabouts by family members. And yesterday evening, they confirmed that indeed he was missing. Ono ye ya itabe sije na ya kugambi ntine ya bitegede kufamilia member ba family member. Do you copy that? Njaka notine facial expression ye mwawade social media ngamubu uzomu gaso wange amanye bampita rumbu ye kemiko ali bwemba mfulumiza information tuze ntu njiyo no mtu ego uliliza watu yara jikonsuming it's up to you. Njaka no uliliza bigebi soka sigenda kamara yo you confirming message na wade kuroksatu kanka demo one. Invited the Honorable Kizza Besigye to my book launch on the 17th. To her book launch. Nabagambi, missionary Alimuchi. Missionary Alimuchi. Missionary Alimuchi. Njagala abadde ku video lokusa. Missionary Alimuchi. Yali isizono. Awa deko sagara mugamenti saba mwa deko yali munchi mission yali munchi yali isi zono comment section te musilika yabali ku video mission yali munchi yali isi zeno bali wa muise kuchitabo na bagamanta mu video bali wa muise kuchitabo kati moja kakasa kati usigenda muru wako nyo yali book launch abali ko babo kankabade mu the second dakiche kimuje ngendo kazanya nzanya ka video akala I invited the Honorable Kizza Besigye to my book launch on the 17th afternoon that is Sunday. I had indication that he would arrive on Saturday and he would be available to attend and make a few remarks. He was no show. Sunday passed. No Sunday no itako. Monday. No we just thought, you know, one can get can be unable to come for various reasons. Then on Monday there was concerns about his whereabouts by family members. And yesterday evening they confirmed. By USJ's family member chokono yamu itako chitabo. Omuntu omusubira kutuuka ku Sunday n'atatuuka. Musubira kutuuka romu n'atatuuka ku Sunday n'atatuuka. Ku Monday era n'otabuuza wajalwa domu kubira esimu wadomu sindikira email n'otabuuza gyali. Ate gwe n'ogamba wabitegeredde ku family member nga posting ze bwezi missing. Awo mba nze nawo buzingi doza mukitegedde. Kati katugende kuba kuba kuku nga babuuza omusajja mu Kenya ku TV okakase. Wulira. So Kizza Besigye in town for a book launch, he gets abducted. Who handed him over? Wulira. Well, first let me state how regrettable this incident truly is, because Kizza Besigye is a respected opposition leader in Uganda. He is a frequent visitor to our country. He comes here privately. To engage in private, you know, business and, you know, and engagements. What I'm aware of as the State Department of Foreign Affairs is that there are protocols sometimes that relate to the travel of senior government and opposition leaders. Often they actually inform us of their presence in our country. They seek some facilitation at the airport, and on that basis we are able to even give them security. Now the circumstances surrounding Kizza Besigye's travel to Kenya are not known to us because no information was shared with us before he traveled. Oh.
n'osanga oli ali ku TikTok awo tuvuddewo mutegedde nzijja okuwa information nga maze ogirisaakingako n'okukola buli kimu ekyetaagisa nendyokanjita ndooza mutegedde bulungi nnyo awo tuvuddewo katugende ku information endala eyatuleese saagala tuweewo nnyaawo. Alright. Mchara Wini Byanyima ex wayo seriti wa habara utabaisula matabani wakare chensede nuzizide nsanga pisipe aba singo bonji doza temunda chitegira omuchara Wini Byanyima mukazi wa besije kati ex girlfriend wa waifu wa Museveni and I speak right now they are still meeting liba yuwe biya bivagala I don't care ya mwana obuli mwogo wako lila kesa wazino buli kimucho na chivakura ya achirimu njagala ombulire yo at one time t njagala ombulire at one time t kuna kulumulo kawero timbula mwwe duyaya postinze ko ekintu kyonna ekikwatagana ne struggle ya Uganda obe kikwatagana ku murder torture kidnaps mu Uganda jukira ono yomu ku bantu abakole kibuloka okubulokinga info ebintu byonde bibagenda mu international criminal court mu UN ono gono wili byanyima wili byanyuma yabibulokinga kuba yasindika abantu byabantu be yomu kubo njagala ombulye ku nako kiro ya post nze ke kintu ekiri court there ongoing kidnaps and torture of indigenous Ugandans or political prisoners wali ekiwandise ku ludawa tachikulangako why za mukitegede kati buli kimu kibanyonyode information yala jivako mukitegede bulungi nyo buli mwaka kane asale pulesa ne sukari otegede bulungi nyo ekirala mpulide baganda abali mukwe mulugunya lwaki president ya postings lwaki presidents agenze luzira kankunyonyo omukulembeze abera exemplary owo mukulembeze abera kyakula bilako nze byenkola ku social media byenjogera president asobola byogera no kubanga he is a leader ayinza kuba ino bulumi nga butokota mu kifuba kye ne mutima leta asobola byogera kubanga he is a leader one ekintu kyonna kituka mu gwanga banansi abamwagala n'abantu abamwagala baba subira nti agenda kikomentinga ko bo kyogerako era ina kyogerako in a positive way obanga akikonde eminga katokwatibwa kwa besigi yabadde ino kuteekayo mu bitebi ng'omukulembeze atengera omuntu yawambibwako abantu be era okupostinga kwe yakoze kwadde jinjeri nekuba binyonyi bibiri one bulijjo apostinga n'agamba mu Uganda mulimu torture ne kidnaps mu Uganda nga Wini Byanyima tafaayo FDC tefaayo PPF tebafaayo bloko DP tebafaayo bulimu tafaayo ngaga chakula nyifilimu zei asa tiri kidnap tiri chi baba kutebe si jiba wandise chi katijibu waba wandise kidnap ntiba kidnap nzebe si jina naba FDC naba leba wandi kachitegeza bako ufami nga chaba dayo gera emiake tano emabega kati mwena temu chitegede ilaba singobo itemua chitegede mwate wachi ya posti nze kiba kiko ye akube akwate jinja limu nakubise binyonyi bibiri okupostinga anti kiza besi jeba mu kidnappings ye kenyini abaye abaye aba akubye goal mu katimba ka mu 7 akachi na akachi na aka opposition nti bako confirming ati mu Uganda muri mu kuwamba abantu tuza mu kitegete bulungi nyo ne we nyi ayima namuyamba ko nti ba wange ba mu wambya ari cha gura ibuli jya yogera ko kanza mu kitegete bulungi nyo kati yogo baita chaaguranyi the expendable echo ndo za mchitegede bulungi ayino kuogera ku nsongezo echidala ne Museveni kenyini abantu batta awaya amabugo na asindika ne message iyo kusasira kubanga chimuka katako ochitegede ne Museveni atto omuntu na awaya amabugo ga milioni 10 na asindika no bakabo kusasira nenga yakusse ochitegede ko ya kati wagenzo rero kulambula ate bane president yi lwaki agenda okulambula ate besije my friend wayonka senga wayonka nyoko
era akwata ejinjeri nali kubisa ebinyonyi bimeka bibiri ya kulaga aba opposition abali wesawa zino esawa zino bonna bwe bali kuludda olujjako mu seveni balina okukondeminga ebikolwa ebikolwa mu seveni era abadde alina okugenda nga senior citizen mu kkomera okulambula omu ku banda b'ebufuzi abali mu Uganda kubanga olwali lwange enkya lulwo kati ye waba agenzeeyo ye olwali ne bamukwata in case ne batagendayo ani abasikowalinze gundi gwe President Mulanga atudde awo n'agira bw'ati atera okukwata kalevu ke bw'ati aba azannya kyesi mutwe aba alina kyesi gw'azannya mutwe wali tyoyinza okuba tolaba drafti ya oyinza okulaba tolaba ogundi drafting atomulaba wawo oba kyesi niye aba azannya kyesi mutwe buli kimu amanyi okizannya so kyenjagadde obategeeza ku ky'omukulembeze ogenda yeeri n'okuwandika byawandiise ompulidde bulungi nnyo so yabakubye goro 10 kubwerere telya mubanja telya agenda mwogera konti ati ya post nze telya agenze kulambula no agenze njagala ombulire mukulembe ngojje ko ili byanyima agenze afuta mukulembeze ekyo mulabuna byofuza agenze kulabesije mumpandikira urabye ko mau urabye ko dp bloko obo ino muti ino mukampala gola byagenze kulabesije wachi chakula Temu jamu tegera. All right. Atuvuddewo. Soka tukeke kitamu. Tuzamu tegeda. Kati buno bakanjira bugende ba comrade mwana bali mu diaspora. Bobulire bulungi nyo. Oluwa dembo buliza obuliridde oba nobulekawo obuliridde. Nazi kuno Bulaya bana Uganda baagendanga yo baagendanga kudduka bikolobero na kufuna ekikigule magale diba era batukwange bakungananga ne bogera ku nsonga ezikwatagana ku gwanga gye bava n'ebikolobero ebikolibwamu era waberanga yo conventions yali esinga okumanyikibwa bagiyitanga yuna ne bu convention obutono na hekati yose ngaita mu kitongole kye kya military kya eso ngaakozesa omukulu gwe bayita ngakose mukuru gobayita akulira iso wobo musanze ona munsi mwali abalina mbisho ebe mulese emikatabazi oba emakatabazi oba emikatabazi yatambula worldwide okudifyuzinga struggle yonna okwetola ensi yonna mwena amanyi emikatabazi womusanga musoba kunyonyi abali ku mission ya kudifyuzinga kati wetogerero lwalero what was confusion eri mu diaspora etia ebanga jivuddo katuno diaspora yonna yaberanga ne conversion zizino conversion zizino zatabwe zaberanga wo zayogeranga ku nkula akulana yabanna Uganda mu gwanja alibabali ne ewaba mu Uganda jibavudde nokuogera ku byobufuzi nokuogera ku byobufuzi wepo nembera embi eri mu gwanga era kino kyavangako enkungane zaakubwanga nezoogera ku bigambo ebyokutulugunya n'okutta abantu n'okubba amataka na buli kimu naye katabazi emikatabazi bwe yagenda okulaba nga nupo esituse omukulu n'atandika okubanga atuma mukama Museveni okudifyuzinga Museveni yagati out diffuse diaspora atya yakosa system gye bayita ya divide and rule etya naye awula bannayuganda nga bawula mu mawanga kekisoka nabawula mu byobufuzi abalala n'abateekawo nga bakazanyiikirizi bano n'abalagira oba ne balatandika okukola abaali bayina WhatsApp group nga ya bannayuganda bonna basanga mu America ne batandika okukola group nga WhatsApp za Baganda bokka ne bakoleza abasoga ne bakoleza abaselebrity ezabaani
kati buli group eno efuna influence eyingibwamu ne batandika okubanga tebakyatesa ku nsonga zikwasaganya ggwanga byebateesaako bateesa bintu byakugenda kukola pate kulya mmere kuzina mazina na kuinvitinga companies ze Uganda nga banka n'ebintu ebirala okubanga bannayuganda abali eyo batandika abali mu diaspora batandika okugenda okubanga beeyunda ebintu byewaka nenga system bagikozesa okukolekitinga oba okugatharinga data ku bannayuganda bonna abaliyo era ogenda okuwuliriza nti gundi yafunye ekizibu g'ekiti yafudde ebintu byebabiwambye yakoze bwati nga bayita mbana abantu bonna kati buli muntu ali mu WhatsApp group nazikuwadda mwagala okukitegeera WhatsApp group singo ziri mbambega abantu bano bava dda ku mulamwa njagala munjire mwena abantu bali mu diaspora bali mu America UK ne Europe Canada tinabeera tenatwalibwa nnyo Canada ne America UK ne Europe bine bintu byapeninga mu WhatsApp group boyogera ku bintu byokuchuse gwanga oba ebikolebirikolo ba Museven bwe batakujja mu WhatsApp group batandika okutandika okwekengera nenga bakujjamu abamu balabibwako ne president abamu president wajja babeera naye abamu tebaagala na kwogera ku nsonga za byabufuzi wabula bintu kabyokukola zino conventions n'okuteeka obubaga bw'emmere n'okwogera ku nsonga z'ekisiru babeera mu full swing omuntu yenna bw'ajja mu WhatsApp group okwogera ku nsonga ezo nga bamujjamu kitegeeza nti rudi diaspora eri infiltrated by ESO nga bakozesa emikatabaazi n'abantu abamu abeeyita ab'enkyukakyuka abatakyayagala kwogera ku nkyukakyuka y'ensonga lwaki mulaba nti demonstration zakendeera kati gwe weenayagala enkyukakyuka ngenda kugamba togeza n'ogenda mu convention yonna nga teri mu kukyusa ggwanga lyo oba nga teri byabufuzi siya byabufuzi togigendamu ezimu ziri state funded nga baagala tu compromise n'okunoonya tageti zaabwe ze baagala nkugamba togeza n'ogenda mu convention nga siya byabufuzi oba nga teri political ezisinga zonna kati baziteeka kuteeka bivulu kuba fulani mu diaspora gyemwagenda musobola okunywa omwenge n'okudda mazina okwogera ku nsonga zammwe ez'eggwanga kibafuukira ekizibu abala tebaagala nazoogerako ne nga tebeefuna nti bankyukakyuka bapostingamu bintu bya kisiru omuntu ava ebaga nti twava ku mulamwa nga bamujjamu bamusayira ensinga kino kigenda mu maaso mu America mu UK kigenda mu maaso ne mu Europe na hebi doyo nebintu ngabiri facilitated by the state era sente zive Kampala nezijja mbantu bano ba facilitating nga ezimu ezo kubanga group ya baganda WhatsApp ngirimba baganda bokka elimba nyoro bokka elimba toro ngogona mawanga bulikimu baga bwe mwata nko create echo tuita divide yandiru songa buli bakola nga WhatsApp group ngiri jendo bana yuganda bana basangi ba museyo wa mu kitundu ekyo kati balaulamu era bafuna sente kuba mu state okukola ebintu ebyo ye system ya Museveni eya divide and rule eya diffusing kati yakikola which it is okay mukikole ne mukimanye east or west home is the best don't be fooled nti gwe enkoko gy'olya n'amazina g'ogendamu n'obutwagera kwogera ku nsi yo ng'ensi mw'olya abaagirwanirira mu America mu Bungereza ne mu Europe ensi ezo eziriko bannyiniza baazirwanirira goroza lwaki abazungu balina common cause bwekijja ku national matters that is my question ensi ze mulimu mu America Canada UK ne Europe bwekituuka ku national matter oba national cause they gang up ne bajja bonna oba wa DP oba wa CP oba wa Republican oba wani bonna baganginga up for the cause di mwe abali mu diaspora bibayawulamu nga kasoli kubikongolilo abavai for national cause nga n'okugamba nti Uganda is bleeding mugende mwekala kasete mukiriza nyongera kujukiza nga ava mu katunduka passport joina musoro ogwensi mwoli yensonga lwaki ojja kukola mpaka kuulya obyoteko ku myaka 6-5 bakutwale mu shereta ofuuke mu kadde bakulabirire ekitasoboka mu Uganda. That's the difference. Think twice before you are compromised to go against your country.
Nobody will talk about the political matters or the situation in Uganda. It's you. Believe or not, ojja kwetaagisa okwogera ku nsonga ezo. Olwaleero kiri wa Rumbuye, olwaleero wa Kyagulanyi, kiri wa kijjatuuka mu njuuyo nga kirina okukakatako ojja kwogera. Bajja kutwala ettaka lyo okubeera enduulu nga tetusobola kuyamba kuba tujja kugamba nti ekiri atabala kye kinaasigadde ewaka. Bajja kulepinga muwala we ekiri atabala kye kisigadde ali ewaka. Mpulira bulungi nnyo? Bino ebintu tubibagamba tubibategeeza omusime nze nafuuka American citizen nonsense. American citizen ngaati 65 agenda kuteeka mu shelter nge Uganda 65 oba okyali kalaso ng'okola you own properties mwetemanyi nti eggwanga Uganda kiraba okuva eri Katonda mbusimanyi ndi munakatoli mu Canada abacanada gye bali toli mu Ongereza abangereza gye bali toli mu European abaeuropean gye bali ne services ofuna seasons muze bafuna ofuna half of it ne bono yogera oluzungu n'olusinga queen ogenda sigala ng'oli kaddugala gwe baaleeta kuba bakumanyi nti oli slave you a tax machine oba oli tax tool nenge wamwe togenda kibira kubanga ensi yammwe ya bujjajje ya nsikirano bino mbibagamba mbitegere teri agenda byogera webuuze ng'okozesa omutwe gwo gw'otadde wansi ku pilo ndaba essaawa zino lwaki ssente ziva Uganda bazikuwa mwezi gwakozesa mu Amerika oli enguzi osirike lwaki ssente ziva Uganda bazikuwa Canada oziri osirike lwaki ssente ziva Uganda zijja mu Bungereza bazikuwa osirike bakugule lwaki ssente ziva Uganda zijja mu Europe bazikuwa osirike osirika kuki bwe bazikuwa enguudo ne zeekola bebazikuwa ne bazimba amalwaliro ne geekola gw'okimanyi nti okulwalira mu Amerika nga toyina mpapula obanga ayingidde geena yennyini gw'okimanyi okulwalira mu Europe nga toyina mpapula oba oyingidde geena yennyini gw'okimanyi okulwalira e Canada oba oyingidde geena kubanga you are not a citizen you need insurance ne bino bye tubagamba mulowooza tusaaga ojja kumala kirowoozaako oba okirozeeko okitegeere nti bye twogera makulu ekikufuula masikini ye sisitimu muzungu gye yakola one okuva ku nju mwosula ya bbanja essimu gy'okwata ya bbanja ennyumba mwosula ya bbanja emmotoka gy'ovuga ya bbanja ebintu byonna bya bbanja ya krediti lwaki ya krediti kubanga beta agobere mu system we to keep up over to keep you in that process nga wewe uli ku mabanja okolenga akaloboyi until 65 bakurenge off ovewo ne nyumba yenyine jo badomaze mortgage bajitunde to facilitate you eri joli bakututenga ate myaka eyo wo kyasobola okukola mu Uganda kubanga temwagala kutegera bitu bibagamba yasonga lwaki osanga omuduga mu Amerika nakugamba gwe sagala kusinkana kubanga tuli wawa no ninga mudugavu munno the same price mu Canada the same price in UK in Europe tebagala kumanya gwani kubanga oli kisikirize you are unobstacle to them please fight for your country before your country loses the guts of fighting for you nchikudira mulwanirira ensi yo ng'ensi yo tenna kukowa kulwanirira eyo gy'oli si wamwe ne wona okwata passport ng'ofuusi mbakulayiza simanyi ayifuusa Amerika toli bannanyini Amerika batuufu mwabasomako mbamanyi where are they togeda ne wona ofuusa kakada toli era oyina okukola mpaka kuwulira bubi kati nakino kankikunyuyolo kitegeere saaviisi omukanada zaafuna afuna 100% gofuna 25% of the services upato chimanyo lyo nakatabo gule ngalabiyo omungereza indigenous services afuna gofuna 30% yafuna 100% gule ngalabiyo bo ino utuze no mwiro bwacho no America bwacho mugule ngalabiza mwe mwizo kwa kubanga nakatabo ntambula chuka mama eyoloni eyoloni ulikuloni weroninga
mwazungu ngesawo yonna basobolo yensonga lwachi nti any slight mistake jokora esobolo kusazisa mwaka tabuko wabo tuzebo ne wakuza ewa mwe okusula mugala likikufula motoka nokulwa kunyumba za landi likikufula nyinizo gobo yagala kumanya ne obadde kunyumba za landi miaka 10 oba abizi lwala mu emyezi ebiri nga tokola nga tomusasula lojo tegera ndi landi lodi simukwanogo era ne nyumba zoli kosi za jajja oyino sasula lendi lojo tegera kati yembera je mulimo ganyo kutegera tugenze kubasubuzi mbara msiza kubasubuzi bonabo mu Uganda okuva jetandikira mpaka jiyokoma kansule ne Uganda Revenue Authority kweri kuno mwami kubayita Kabanda John kwali ne Moses Lwegaba kwali banyabo ne basibo kankwambulira abasajja bano mujukira bulungi nnyo nti emisoro bagikyusamu nga batagetinga bannansi bayindiginaso bajjako omusolo mungi bavamu business ne batera uno omusolo gwa ifris mugujukira bulungi nnyo era abasobozi gwa bakola obire bekalakasa ne bakwata wasine waggulu Museveni mu system ile muganda we moho muganda we mwa Salimu Sale bakola kibakosa system ya divide and rule ba making a sure ndi ba dividinga abakulembeze babasobozi na bakola kibahagala kati abasubuzi bakazi batu basajja batu bamanyi gw'omusubuzo oba oli Masaka oba oli Luddawa nkusaba ekibiina kyonna ekyabasubuzi ekikutwala nga kiva Kampala simanyi pulezidenti w'abasubuzi nga bamu Kampala w'omusanga mukuba emiggo togeza kutuula mu meeting eyo oba akulumbye mu bende oba akulumbye mitiyana oba omusanze mu Kampala kumukuba emiggo totegana lwaki omukulu gwe bayita John Kabanda y'ono wano omulaba oyo ne munne Moses Lwegaba nabala baba tunda da buloba kabugendele basubuzi mwena egwanga baba tunda da batya bwe mwaba tuma ne kasita mwaba tuma kulwanyisa musoro gwa ifliz kugujjawo baba tetaliza sezava mu bintu bibakola kasasiro wabwe no kubanga buli muya funa sentenze na asirika ekisingo kuno macho matamanyi bakazi batu ne basajja batu mwenna buli yawayo details ze era ng'embaata za neti zino zimanyi details zo zimanyi income yo ne expenditure n'emisolo gy'osasula mu import n'engeri gy'ogiwetamu banyabo ne basebo abasajja abo mu exchange mu seven yabasaba details to the business of all to the business committee mu Uganda how they avoid paying taxes mwenna basinga obungi mu seven yafune Salimu Sale bafuna da enzira jembadde mubamu misoro nebali bemukolagana mu URA nga mu avoiding okusasula emisoro buli kimba akiwaayo baba wachi bafuna billions of money nebagula amamoto kange bay na wane task yeruwa baformize zi organization omu yaita president tachali chairmani yaita president wabasubuzi ono John Kabanda noli Moses Lwebuga Lwegaba nabala batambula ba meeting abasubuzi district ku district ngabagamba tuina project ezokuba yambanga abasubuzi nokongera bizibu yamwe era tugenda tekawo sako bichi nenga temmanyi chiri chitia system bagi batumbatandiko bakunganya mwenna bateka one baba vugo bajja mbyo bufuzi nokuloza kubyo bufuzi tu baba tunda da baba wayo kati nga mwagala okutegeera eno emotoka y'omwami oyo empya mwenna basubuzi mmanye motoka Kabanda jaba davuga emyaka jonna bwe bagenda okuwayo ifrizi eno emotoka javuga kati avuga UBR 667H yeye motoka ya Kabanda mujira ba mpya yiyo after getting money
mpya. Yoyo kwa wanda nga mazumba tundu wa salimu salimu wa Museveni. Moses Lwegaba avuga UBR bibili ya satu mwemu W mpia kabati dandi kuruza mpia bamazo kutunda information ni biteroza mwe katingo ya gala kutegira ndi mudilinga naba natuwa wafiri voice note ya dachikando zanga mukaga. Sagalo kuwe simu yobo kuwe TV yobo business nchiyo kilo jochemu. Yo ulida. Bia munga nti baba kule mbira. Elaba zo bata niko bari ya pyo probraga mwe. Yo ulida. Sagalo nyige. So mwami ntale Edward. Chamani waitea. Tukwewa za. Weba le kunsa nyukira kwa nakula yoku mkutu ogumu. No unotuja guliza hako. Weba le. Hii. Nse moto kasiri ne. Mwe moto kempia nina bili. Nina V8. Nina neyo prado ya nikuruza entuno. Tewalibu zibu. Ate nchafu ni moro kendala nyingi. Kupango mkule ndeze president. Bwaba tambula. Abena ne moto kendale zimu vijiri de mabe ganteno. Wefune chizivunga alimurugendo. Atasa kulo kutula mwenu. Neba nanga wala na uba inampia. Kwa atu amanya. Ntumetu watu kutambule gwanga lino. Gwanga dene. Echilala. Tosobola kutambulira mu buli bumalo kabo tubadde tutambulira mu bulala so twakola kyo nokula matufu na mamotoka agasobola kutuyamba ko kwetolole gwanga lyonna lyonna tusobola kugatta fraternity ya feno omuntu alekere nga kutula banga nga alaba meetings abasubuza abatunde engoye obe gatto toba maliba oba ebintu ebirala wabula a tegere nti buli lwajja na meetinga olukiiko olunene gagadde olufanana bweruti aba meetings abasubuzi be gwanga lyonna tuina jetu wabade wali maubulo tuina jetu wabade imade magamba jetu wabade nga wali maubulo nila wote bama nyinti na waluona haba kule embeza haba bama nyinti nga chibama nyinti waluona umu kule embeze ina ina tu walu busubuzi nga mumanyi nemba kakasa ntituwa wandi isebisubu ya wera tukakasa ntitugenda kubiko lako katibano ba tukoze tuwe chikuba chikube wano chikube wano o kufuma takuina chakukola tu wali umu kule embezugu batavuma. Abasajja bavumye President Museveni banange. Abasajja ne bavuma mukyala President. Abakyala ne bavuma Bobi Wine. Abaami n'abakazi ne bavuma Bobi Wine. N'abavubuka bonna bonanga bavuma. Ne bavuma ba Mau. Ne bavuma ba BSJ. Ne bavuma buli mukulembeze yenna gw'omanyi. Avumiddwa. Olaba bavuma bakulembera mu ddiini. Ne kati nze kamanda nzani. So ebyo byokutyobola tobikola. Echila wabu gendo kusababu yambi na awi jolazi we walo kuogela kumumfu omulala feche chitu wadamanyi chitu futasola cheve ila nchovela awo no gambe wanaga ono kasoke mkume wendi na enku kaka sasebo titoina tolina tolina choinza kola choinza kutukakanya ife tuasala ukukola tuagenda kukola ilanga tukakasa nti tugenda kuwangula kakati ife kanuke kaseira tuchuse polisi na wade mpulira omu kubanafe na waweleza aliku mkutuguno na ye na gama ntifetuwa gala polisi izi kuchuka kati notu noli omu mpoyo atufumu obutasoma na ye nini ye nini ama zima gala hatu na mguli ya tali informed butasoma la kuchusa polisi ngoli Kampala wano evi gambe yombi imbi banga liyo nane bagamba tosobola polisi tugenda kujichusa nga buli lwotuka boti mu parliament bakulala ne bagamba ati abasubuzi be gwanga liyo naba koze echi baweddeyo naye gwe bonoddeyo notandika polisi zisyoke zichuke wabu baka bana twanchi bagenda kuchusa gurwacho gamba tewalice tugenda kuchusa nga tukoze nchuka chuka mbusubuzi gwe tukola gwe laba bulijobye mkola gotola nanga waliwo samu chenjeze zichuse era kwa tulikonko shua nti byetukola obusubuzi bwa Uganda tugenda buyimiriza obulungi twebaza nnyo baganda baffe ababatandise tukopana mmwe ne mugende w'omukulu mutandika okusaba obuyambi naye tubakubira omulanga nti obuyambi mu busabe bulungi omusajja oyo muzibu nnyo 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 bw'ogenda ng'oyogera ku mulala tolina ky'omuggyako akuwuliriza n'okuddamu n'akuddamu n'okuseka n'aseka naye akumanya nti ozze kwerwanira ntalo zo ate kati ye engeri gy'ali liida
kwa nanga bantu bavumye genocide ne bamubika anti afudde ne bakola batya mbadde mbagamba anti abantu batyo obudde omwami oyo mu biti bingi ne batuka n'okugamba anti afudde ne tukakasa anti bino bedda byonna yabimanyi nti buli mukulembeze yenna ayogerwako so mukule era pulezidenti mu Museveni lumu yatushalengi nga tuli mu State House n'agamba nti abamuli wano mugamba mulina zi dokita zi diploma zi degrees abamuli ba dokita mu bintu bingi ne mwasoma biki ng'alaba ebikolwa ate fa bwe mugamba abataasoma tugezezzaako okubalaga ekyokukola ate mutyoboola so mbadde mbasaba wano bino byogeredde ku mikutu gw'abakulembeze mulekere awo okutyoboola abakulembeze mutukoppe bye tukola nammwe mutandike okubikola mukimanyi bulungi mu busuubuzi bwaffe buno omuntu bw'asanga akagatta akatambula ekyayina n'omulaba nga akaguze leero ne bakagula nnyo n'enkya ne baddamu ne bagula y'emu naawe ogikoppa n'ogamba kangule kirakisa eno kubanga yereeta akasente toswala kukoppa futa byekola naawe keera ku makya tutambule ate ekirala bw'obanga naawe olaba tulina bye tukola ng'obyegomba totwogerera jangu otubuuze tugenda kulaga ebintu bino bwe bitambula amazima ga katonda mu ggulu sobola n'okuwerekerako mu ofiisi gwe gy'olowooza nti ekulemeredde naawe okujja okukola ki okusakisidingiramu so basebo ne banyabo basamuwulirize bulungi nnyo obubaka buno kubanga mbwogedde nga ndi kiriya private sector foundation waliwo omuvubuka omu ebbanga lyonna abadde agamba banaye tugikube ebyokukuba byavaawo dda muganda wange teri muntu gw'ogenda kukuba oyina mulwanyisa nga olwana omunnyonnyola ekituufu wekiri era twebaza nnyo private sector nti esaawa yonna egenda kujja okutweyungako mufuta yewandiise era esasule ssente kubanga yategedde nti yeffe bakama baayo mumbeera efaanana bwekyo mu byobusuubuzi munzikirize ngenda kuba nkomawo wano ku mukutu gwammwe ogwaba leaders nsobole okubooza ku bwongo tutambule banaye tutambule tukolere obusuubuzi musibe bulungi abasobozi babatuma kukulwanyisa misolo minene nakugyawo ifrizi bafuna billions of money ne bagula amamotoka bali mukutabagala nga webaagala be wakati musuubuzi munna Uganda ali mu akeedi kino kikulekawo munnange be abasajja jjukira bano bakabano temwategeera kikuzaayo nti oluwe lwa munyino nadwekuula zino nkwezenge information njibowa ne mudda mwake ne mulaba amasimu temufaayo kwerwanako bano bakwata dda ssente kati babasindise bakola sensitization salimu sale ne Museveni bali mu kuneutralizinga buli musuuzi yenna ebigambo si byange biwulidde bulungi nnyo ssente bazirina bafuga motoka za beti basobola tambula mu mu vitizi naye mukadde wange oyina miliyoni z'ttaano oli ku luggi lwa ddu wakeedi kwokolera bakolese luddawa ali mu dduka asasula miliyoni mukaaga omwezi ne ifriz bakolese luddawa naawe abadde asuubula bakolese ludda bano bakivaamu dda baabasuulawo dda kisanga okikuba embo bano basanga bakuba embooko bano bonna bakabanno gwe mutadde mu bizinensi zammwe mwabasuubuzi bano abasajja bonna baffere bayaaki mayinza byange bwentu bwembyogera kati abasuubuzi nammwe mbawadde information yammwe mutegedde abayaye bemulina bemwasindika okubateeseza n'okwogera ku musolo gwa ifriz bawaayo buli ditero yonna ekwatagana ku butya bwe mubuuka emisolo kyovala nti ennaku zino bizinensi zammwe revenu ezirumba era ebalondoola omu ku omu ng'ebanyiga ne baba bbiri ng'emisolo emiyitirivu nnyo cutters of these people bano ba John Kabanda Moses Lwegaba n'abalala babatunda mubeerawo nze nno ha mwaka guno nkoze ssente manyi naleeta obugatto buno naye nina akadinisa mwe nayita omusolo nasasula mutini bwe guti tubikola ng'ebyo byonna babiwaayo wa salimu sale ne Museveni babirina bajja kujja bakubiringa omusolo ne woosenyeza amanyi omusingi bajja ttwalawo ye missioni y'abantu ekyo Museveni kyakola kibayita divide and rule akwatamu abatono bwe bati nabateeka mu nsawo ye n'akolakya kati gwe omusuubuzi yena oli mu Uganda kana akatambi bakakuweereze oba oli jjinja oba oli mukono oba oli luddawa bakakuweereze zino enkwezenge zimugandi z'abatunda information yino bazirina Museveni ne Salim Saleh bagiyina kyovula nti emisolo babayinika mingi nnyo babatunda dda wona wakana kusanga omusuubuzi
kimanye nti olina kwerwanako temulina bantu ompulya bulungi nnyo mwabasobozi batadde ala bakulembere Yesu bakulembere ne temulina kyemulina babatunda dda obitegedde bulungi nnyo namwe mbatadde sibazaako ngalo moto kanzi babalaze bulungi nnyo alright omanyi abaganda tugamba nti buli omu waali walabira ebijja bitambula ng'entulege nina obulumi ku mutima eri bus service provider bali mu Uganda nga bakolera musaala olaba muntu kuba nti munyiikaavu mutwakaavu naye nga bizibu alina bingi abaana abafa abasinga obungi bagwa olw'abasomesa obutafuna nsimbi ate si buli gw'olaba nti ayambadde abanyiridde nti alina ssente abantu abamu tebalina ssente essaawa zino wetwogerera abasomesa abasinga obungi tebakyafuna misaala tebagibasasula naye kyenneewunyisiza n'omukozi wa Museveni Siduli Paleria mu masomero go gonna abasirikale abasomesa babanja ssente batuse n'okwekalakaasa nga babanja ssente zaabwe ez'emisaala tebaziraba kati mbadde mulowooza nti kirimu eno mu private schools oba ne mu masomero g'abanene nabo tebakyasasula misaala kati musuubire nti abaana be bagenda kuyita wulira Should you come and address our issues? If he's not coming, we are not going back to work. Yeah. Teaching and non-teaching stuff. Even next week, no exams. No exams next week. That you're planning to expel all of us. If that is what you're planning, let it also be clear. Because when we are discussing, we are normally with you. If you tell us that you're clear, we are omukyala oyo yabadde akutte essimba muyita mukyala kato oba Mrs. Kato abasomesa bano bwe bamugambye twetaaga ssente zaffe ez'emyezi egiyise baayiwulidde oluvumu nti bagenda bago babonna Mrs. Kato nga bw'oli nti gwe Mrs. Kato okulya Studio Paleria omusajja omugwira gwe gwoga nti munnayuganda nga n'essente z'alina za bannayuganda oyina abaana ewaka n'abasomesa balina abaana si bwe kiri nti ye era bave waka nga bagaye bakyala babwe ne basajja babwe tugenze kukola tulete ensimbi tuteeke emmere ku mmeeza abaana balya naye omuntu bw'agamba nti mmanja ssente zaggwe n'omugamba nti ŋŋenda kugoba ku mulimu oba okolera ani era kikyo bootegeeza bwe bava awo ne bajja ne babatuusako ebikolobero nga muga nti gundi yankoza ekikolobero by the way jajjange yaŋŋamba nti ebiseera ebisinga tosanga ng'omuntu ng'aliko oba mulalu oba mulalu oba mwayininga n'omuteekako nnyo ekisa ekyokusa oba bamutemako omuko n'omuteekako nyo ekisa ekyokusa ky'okumusaasira abantu basinga obungi babasasula ebibonerezo byabwe bw'ova n'ogamba abaana ababanja abasomesa nti ogenda bagoba nga tebaagala kukola ekyo kiraga obugunjufu n'obuyigirize bw'olina mu administration ebiseera ebisinga mu administration mbeeramu bamanagers oba tuyita ba crisis managers abasobola okumanaginga crisis in such a situation ate bamanagers abo ba crisis managers baba basomesebwa ne public relations how to communicate with the people but kubanga gwe overall akulira amasomero ga sudiri nga you can't communicate or to convince your staff members gwe n'obagamba the only solution is to chase them away that is wrong nga wasoma oli professional teacher oba administrator that is wrong abantu bagambe right now we are facing economic crisis or financial crisis they should wait not to commit yourself that you are going to chase them Sudiru Paleria whenever you are please pay all your member staffs na dada ba teachers nchimaine mu kampuni zezi abantu bacha basasula Sudiru Paleria wona woli kwata sente za basomesa na abasune bana abantu bakola mu kampuni zo banji bakaba to basasula oli kuseleza mwa musoro amataka goliko g'abantu banna Uganda sigago ne mu hoteli zabamba kara to kya basasula musala kati n'abasomesa to basasula musala musasule banna Uganda
Mukusudi Luparelia, whenever you are, this message goes to you direct. Pay our staff members in all companies you own, including teachers of city parents and other schools you own. The person you sent to convince them, this is called Madame Kato. She can't handle this situation because she informed all the staff that she's going to send them away. That's not the answer. Sasura bakozi mo sasura bakozi. Bari muroni gobaga mugenda bagoba. Kanka badde mo kategere. Mwe buli okemo tegere kan desite parents te sasura bakozi. You know how many classes I'm teaching? My money is being deducted. And then you want me to go back to class and teach because you cannot come. Lady Sudir come and address our issues. If he's not coming, we are not going back to work. Teaching and non-teaching stuff. Even next week, no exams. No exams next week. Musasula bakozi tukoye obubbi. Kampuni mwazikola muzisobola bwe mba temwala kusasula bakozi bannayuganda kyo mukitubuulire tumanyi kye tuzzaako. Alright. Parliament ya Uganda. Mukyala Kagina. Jeno Katumba Wamala. Please tuba saba with immediate effect. Mugende mukore oluguudo lwa Kampala Jinja. Nge tutuna fila bantu basoba mukakadde. Oluguudo lwa Jinja oluve Kampala okudda olufuluma oluyingira Kenya wano okweyongera oluguudo olufunyolo nana ddala mu mabira. Oluguudo oluyingiza sente lumu ku nguudo ezingiza sente mu Uganda ebyamaguzi. Oluguudo olufunyo. Abatetwetaga abantu baffe Katumba Wamala omulimu gw'ogumanyi ne Kagina. Mugende muddaabiriza oluguudo lw'omu mabira ng'obudde bukyali olugenda e Jinja. Mulabe ekiri mu mabira. Wano mu mabira. Honorable Katumba, Jeno Wamala Katumba Wamala, mukore kuruno oluguudo, but the situation is worse. Abantu wabi nnyo, abasajja bayise emmotoka nga zitise babonaabona. Gwe njaga olabe ka video kano mu maaso awo olabe what's happening. Ddala lwaki mwagala okulinda okubajjukiza nga mufuna emisaala emizitowa ne mufuna emmotoka ez'ebbeeyi mukwate akabajeti waakiri mukole enguudo nga zino eziyita ebyamaguzi by'eggwanga mmwe abafudde ebintu byaffe eby'ebbeeyi ebintu mbifudde eby'ebbeeyi kati sooka omusajja ngono atiise emmotoka eyamafuta ne abigika mbibike oyitawo wano. Laba oluguudo lw'eggwanga da. Labalabayo. Laba. Mwami Katumba. Laba. Kano ka video wa transport mukatambuze. Kamutukeko ne ministry ye. Bannaayo olumu tetwagala kwatika na government. Tetwagala bavuma. Twagala obawo ekitiibwa. Naye waliwo ekisukka. Kisukka. Akatugasi ka kilometers nga bbiri. Mukakule kagwe. Katerere maali etambule. Abasubuzi beesiime naye kyokka ekyobusiru ekisinga okunyiza wano olugyayo emmotoka eri mumuganya wali maaso mwakika owa poliisi owa road block gw'otuukiramu n'akuyimiriza n'obuuza kati gwe onyimirizaamu ti ng'emmotoka ebadde mu kubonaabona gyenva abantu bannaye mwe abaleeta obulumi n'obujayi ne batandika okukaana gavumenti binti gavumenti ewunya mwerabidde obuvunaanyizibwa bwammwe mukole ku nguudo za main oba oba mukyalo mubupoozi nga mubupoozingi naye mukole ku nguudo ekyamuza ebyamaguzi by'eggwanga mpagira nnyo Jeno Yoweri Kaguta Museveni naye baakwa nabo mutudisappointinze nnyo ekigenze ewala kisusse. Jeno Katumba Wamala wonna w'oli oluguudo lw'omu mabira lwetaaga okukola nga ne nabugisimu fungize. Oluguudo luswaze eggwanga ng'oggyeko okuswaza bannayuganda luswaze eggwanga ate ebiyitako ebyamaguzi bingi ekinnya kimu oba bibiri bisobola okuviirako bannayuganda abasoba mu kikumi okufa mu lunaku lumu. Jjukira oluguudo olwo ekiro luyisa abantu bangi nnyo
Jeno Katumba Wamala, Parliament ya Uganda, Minister of Works Musituke, are ni kajina, sende ze guanga zembade mba moyunula, muko la mulimu chingo lugudu luingiza nulufumi wana Uganda, lufugwe utyo. Ate muna avu mga nti abasajja bogera wiba na Uganda bogera bobi. Ensonga endala. Ezimu ku nsonga ezigenda okuleeta obuzibu mu Uganda z'ensonga z'ettaka naddala mu Buganda. Bachiamani bero si wanu. Mwetaba mivuyo gy'okubbisa abantu amataka gaabwe n'okuwamba ebintu by'abantu n'okusibisa abantu. Waroka video akagenze viral niyo mvubuko ono gobakutte ngali ku ttaka lye tukyamunoonya akyabuze. N'enkwata gye mukwatamu abantu ekyuke. Ekintu ky'okutta abantu bannanyini mataka nga tebafunye bwenkanya kijja kuleeta obuzibu mu ggwanga. Yenna yakutta omwami ono ng'ali ku ttaka lye mwamusanze ano nga kasolo baakungula kasolo ne mukwata kikyamu era tukivumirira. Tukyanoonya yonna yonna gye mwamukukusiriza tetumanyi oba mulamu oba si mulamu. Tuvumira ebikolwa by'okutulugunya n'okuwamba abantu nga mbajjako amataka gaabwe. Mukatambi kano kengenda okuzanya bwapamu kusoka kalimu inform kalimu audio bakutte omwami ono nga ne chiamani omwami abuza chiamani sebo ettaka ne tuloma inga lyange chiamani baba badi bamutadde mugati mukama nga tanyiga kaso kenkazanya nzijemo audio nalimu. Muna ansonya so kenzijemo audio no. So kazi jemu audio no katono. No kanka dizel daraje kali. Deni audio nja kansoke mu muting. Oyo nanyini chiba anje chiba dali mkukungula kasobu. No mkwata. Ngaba kwate mbozi. Ewa mkja kutaka. Ewa mkule mesa nebi nitubye. Ewa mkutuwala. Oyo muntu musajja mvubu kamukozi. Kubajja kutakali wa mutwala. Nsose kujia mu audio. Dene wivanyumangeda kutama robozi. Bino vyo nabili mboganda. Wanao fe tukulide, wena kugamba, nagea fe tukulide wanu.
Temugenda kubikuje, kumukuje mtu kwa tebi ya chisiru siru. Mwari ya kubikuje mtu kwa tebi ya chisiru. Temugenda tu kwa tebi ya chisiru. Jebisi. Tugenda leo ntaka disobolo kwetu samgote sijezu. Jio ya gala. Edabuli mtu achimanyi. Musango kulimitiana. Nasolo kwekwa. Musango kulimitiana. Edi ya tabimanyi vyo na. So kati yembera eri Buganda wonna si Mityana, si Masaka, si Mukono, si Mubende kutwala mataka na maanyi. Ekyo mukitegedde. Nga nfundikira akatambi ka leero. Nabagambye waliwo mission enekusifu Museveni gy'ayagala before ba after. Kibaita batia. Ka video kina bazanyira wiki ena ko musajja go bakwata mu moto kanga ine jambia no mugo. Abo banji. Abo banji. Mission yeliyetia. Muntula zaabwe. Simwa ka video kano kashali mu. Omwami na yogera ke kigambo kino. Kanda wansoro ka retrievinga muntula zaabwe sebali mu. Mpemu dashikemu. Kavideo kani zokupa kalima vega nyo. Ngojeo kalika agambi lanti. Kani zokupa tekalimu mononga saka jeyo. Ye saka jeyo ni njaka funanyeka. Bombo njukila kavideo mkulu vya gamba anti mpuru kusungu. Echigambe cheyo gira. Edaba aliba complaining na kuogera kubaganda. Kati mission ilibweti. Waluo chetuita many genocide.
mini genocide genda kolewa mboganda strictly mboganda kana moja kajayo walwo mini genocide genda kolewa strictly mboganda erango rere bamazedda okusettinga abate wabwe okwetola ebitundu bya Buganda byonna nga bagenda kukozesa Gambia ne Mundu. Na jenga wewamala family jibagala ni bamala bajituka kwa bajajita emilamu bajipakile bajitwale bajizike jibana haba agade bagenda kusoka kaba targetinga families bamanye zili prominent nga bajine bajizinda ne bajitema atema emilambo juna ne bajikwata bajija okusanya of family kwemu kwemu echo bagechili mu pipeline bagenda chikola mu Buganda woka strictly bagenda kwa bakozese mundu wepona amajambi akino mujja kila bako kigenda kubera mu Buganda kaba targetinga Baganda nga mu 7 obuzibo bonna buli ku Baganda. Nebo mutuuza ali mukabuna omubuza Baganda bakola kitasobola kyongera. Kino nkyogera birungi kwoli, Christopher Damulira kwoli, Muhoozi kwoli, Emmy Katabazi kwoli, Museveni kwoli. Mukimanyi mutegese mini genocide mu Buganda. Nga mutagetinga Baganda. Era nga nabagendo bali pressinga mwabatuusa dda mu bitundu. Walwo bitundu nga byo already biri occupied by abantu bammwe. Omuli Nakasongola, omuli Mubende, omuli Nakaseke, omuli Kayunga, Mukono half of it yatwalibwa, Masaka, Lakai, mwajitwala, Gomba, there's a 96-70% eri occupied, Mitiana Singo, eri occupied, nga bantu bammwe bonna mwabateeka mudda bali mu positioni okukola omulimu ogwo. Era nga bakipulani nga bajja kikola nga kawungeezi. Nga batta, nga baleeta emmotoka, nga zitwala emirambo, nga bagiziika, bo nga babulawo nga bagenda. Ekyo bagenda kikola. Nga nabagenda okuli pressinga families ezo we bali. Na ye, bagamba asingo kubane kwa monsiyo na wamuita Katonda. Obo plani ingila omuntu oyo kole chintu echo, ngane Katonda plani inga chichie. Enfa abantu jibafa mu Uganda, echari nene nyo. Bakuwa mutibanda jete gereza. Ataba mbuline mpulukutu za mosota zigena na migo. Temwagala kuuliriza. Nyefe tuino obuzibu bumu. Oba uliriza watu uliriza. Tujia kugamba ekigambo kimu. Ntibu ofate bazika Moze. Atera kayemba nanta bolidwa. Watu ya sabali ya mugu wa bomba. Mwana biya katambike ya liko wa police. Samu Omara. Ngali mudua ya raja na nae. Mubiwe nache nasinzo kotinga. Ya mutabani wa gamba anti. Muzei wange tayina kintu kyonna kyekwasa nti butwa buki. Eyo bagiyita disclaimer nga already family bagyetoloola dda. Nkiddamu video mwagirabye wabula kye mutasobodde kwetegereza. Mutabani owaki yakoleddewo disclaimer egamba nti ekintu kyonna tewali kintu kyonna kyekwataganyiza ku kitange, kitange obulwadde bulimu buli ndomo tebulina kizibu. Mukulu mutabani wa Afando Omara. Omuntu okugamba nti oyina kidney failure oba oyina body organ failure ng'ensigo n'ebirala. Oba oteekeddwa okuba ng'olina medical reports ezibadde ziraga ebirwadde bino byonna ebbanga lyonna. Osobola okubuulira bannayuganda bonna kitaawo medical records ezibadde zimulaga nti alina obulwadde obwa kidney failure n'ebitundu byamutuuseeko. Osobola okubuulira public. Kitegeeza. Nti abagenda okutta kitawo olaba mukozeeko dda obutujju. Mwe famire baagizinzeeko dda n'ekyokukola bakimanyi. Kati nkyo kitegeeza public. Museveni ng'anaakutta asooka kwonoona image yo
na tisa tisa family ni mwivu nga bakula statement eva ye ayagala kubeera kiri ni ahead of all people ngata ayagala kuleka trace njara baza njira video na mwe kenyini mufune kifana imuri ya migabi omwana na vya yogede afando omwana kuyavamo police aina kampu nijibamo tekamo ya security private security mwabada akora ne from nowhere na agure tulade chismei nisigo za kubye sama chismei ya kalu kakula katia na yon vubuka bambuza ya gantia yilo achi mbiyo gerilanga webili nechi mayeti Museveni buligwa akozesa aino kuja utalika bujulizi njaga na muli ya biga ebiyo muze njaga na muli ya biga yon vubuka vyo kabe ya yogende bekula gente wede family baade ba family waji tisa tisa daulina Tufunye mububaka kwa atidwa mudwa lile kuru ya mulago Omu kubanywanyi bafande samu mara Babada genzo kumula mblako no kumusa asilobu muruma Samu mara alavikanga munafunyo Elango uruwa debu mubo yanya Ebigambo bya yogede na fe Abadwa mukabaka mubake Elebi singo obu unji Mutabani we divine mutukovu mara Yabi mwogere de Ono atutegeze zanti omara amazaka banga ngata wanyizivuwa obulwadde wa kokolo uobusajja era abadde chajalongo sewe wabulangechaba jembili kumutwe buwebulwadde okumunyikirira ku ntandikwa y'omwezi guno bwe yali agenyiwaddeko mu ggwanga lya Kenya mu kitundu ekye Mombasa afande babega kawo ndamuzo mwezi rumu omwezi guno gwennyini yasaba okugenda ku Kenya eyo e Mombasa ku nsonga ezitali zimu Kuna kulala wakuta na mwere kila bulunji nyo ku airport. Nga atambula bulunji. Na ye boya tukeyo na ategeza nga bwali bulunji. Ate kuna kulwa mande leba mkubile simu. Okuve mwomba asanti okumusanga nobuta musanga. Mutukuvu agamba nti embeera kitawe jarimu alinga alwalidde myaka n'ebisiibo abasawo bwe bakabatemye nti ensigo ze zonna tezikyakola. Kyali ageza kukwewala kyenyini kyamutuukako. Yakola kusinga ne bamulashinga mu ddwaliro okutuuka mu ddwaliro wankubira essimu kakati ne bangamba nti alwadde ensigo alina kidney failure kyali kipenyo gye tuli ategezezza nti kitaawe mukakafu nti kimuluma sirumbe lukwatire ne bwe naba nga ngenze sijja kugenda nti waliwo akirinamu omukoto wabula nteekateeka za mukama Tumanyo mundo mkulu wafa Kwa mida wa mwogera wa mwado utuwa wa kuzi kundi wa kuzi nidona kama Bobo nyonyola Chiche chikabia Ngolimu Chiche chikabia ngolimu peini Peini ye kulimu kukabia yaachi Nga chitawali kuchitanda afuno buja Jibenga tandafa Why do you cry when your father is still at in the hospital getting treatment your cavity? In a generation yemuzanyira ko ndala nyo we detect kitawali mukufuna bujanja yes ne oyogera okaba ne ngogebu oradis so you get oradis bokuatirire ne ugaje wataina buzibuchi mu nsigoze dikirin fekare Echo kacho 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 wasima tusero gama ati tatao ya gambi nti baganti kuruwati mkwati tide Ningu okawi ya mazigo okawa chimu vubuka Kitegeza Olina force Oboli na echi intu echi wanyigiriza Obe na echi nchia wabagamba before Ngato sobra chigi amba public Kankavati demo katono Katono wano Mwuri ya bulu unji nyo? Kutuka mdu wale wangu wile simu Kakati nebanga ama nti alwa densigo aina kidney failure Chali chipia nyo jetuli Chali chipia nyo? Atikize zanti chitawe mkakafu ntichimuluma siru mbelu kwa atide Nebwe nabanga ngeze Sijia kugenda ti wale wachi ina mwamu koto Wabula nteka teka za mkama Tumanyo mundo mkulu wafa Kabila wabogera wabamwado utuwa wakoze kundi wakoze nidona kama Tegeza abantu Uruna baru mtu te Teka teka za mukama I'm assistant superintendent I'm sorry Assistant inspector Assistant superintendent Okay I'm called Samo Mala Okay The short name
Sam Omala ajukirwa nnyo mu kwekalakasa kwa boludo oluvuganya okwatuumwa Walk to Work bwe yagumba mu maka ge yavuganyako ku bwapulezidenti Dr. Kizza Besigye okumulemesa okusimbula ekigere okuva wakaawe. And that was they came with the eight, they came with the three. I am protecting you. I don't, you are a senior citizen. Protecting me from what? I don't want something to happen. You are protecting me from what? So what I'm saying, then there was a rumor that these people are spreading faces within the community, within the area. How many have? Photograph one of the scan and show the nation. How many faces have you seen? It was mu kiseera kino Afando Mara yawumula obusirikale kyokka n'okutuusa olwaleero abasinga bakyamujjukira olw'okusika omuguwa kwe yabeerangamu ne Dr. Besigye enfunda eziwera. Sisobodde gimalayo naye omuvubuka oyo nja muyita muvubuka echo chwa koze chenyini che chifana ife chomai Museveni chakula kusoka kutisa family nenga nawe chitufu chimanyi so vere tuna buzibu twagadde bategeza anti buli muntu ina akolera Museveni ekisera kituka nga ino kujja kubanga ku akuma bujulizi tayagala kuleka bujulizi no raisonge iyo video yetu gina kusoka wa njala bagalizo kubera yo kulunji buli omwasa bire munne ngabo mwekuma era buli mwayagalize munne mirembe. Tuli mukasera kaka zigizigi abayisirali kibasa nga bali mugwanga lya Misiri okutuuka lwebelwanako nga bakozesa Moses nga Katonda abakulembedde okunyuka ensi okugende waabwe na ye bannayuganda basinga obungi tebakweyunuza lwana amasajja ku lweggwanga lyo ebisigadde birekere Katonda naye kimanye bulwabalawo olutalo ng'olutadde ku ggwanga ly'abantu erimu okomekereza towangu delu talolo. Museveni, ekizibu kya Uganda baganda joli naye nkulayirira abaganda bali makati ga buli kintu ngaggo boyina ekyokulwanyisa kyo era nga ne wokwata okufulumya essasi wali wakati n'abaganda bwe batyo kati gwe kola buli kyokola ng'okimanyi nti abantu b'olwanyisa baakubeerawo si baakuvaawo obasindika no basindikiza ave mu gwanga libagende banonye chikuri ya magale diba basome bayize bategedde buli kimwe kiriwo kala bali e Kampala ne bondo tako bokadde 10 abali ebwe bajja kodda baze we gwanga lya baganda ate bali lwanira che baagala amazzi nkojukizaga kulukuta jigali ga kulukuti de tegera bila ne bozimba ogulofa mu kubo lya amazzi gajiyolawo ekyo nkojukiza ne bozimba we kisenga amazzi gaddamu ne gachiyolawo kubanga we gaino okuyita ata amazzi wadogala banga gatayina bulabe kutaka wakukoransi watu gabulabe nyu kukoransi nafe kutwagala kugamba buli chokola ngosanya abaganda okota kota mugalo mode kubanga nawo ina abana boleka atabo kusasulya bikolo bero bero byokola mukendeze tima basajja mwe okutta si a solution mwagadde nyu kusiga ekifana nti muli bamirembe muli bamirembe kubanga tosobola kutabana baba nnongo mazoba ku obutwa no basindika ate bagende balabe ensingo mazoba ku obutwa na ye buli muli munempero mubyaga banagwara kimukola banamwe bajja kibakola nabamu kirimu essaawa zibakwate musobola kyagala nawo mukimu essaawa temwaga na kyogera ebizibu biri mu famire mu seven no one media asena ebizibu biri wa moto wa salimu sale no one media asena ebizibu biri wa samu kotesa no one media asena nabala kale weba doba kabwange obolwalero mukama bakume tujja kusinkana na kulalo na bwabanga imobezi nga atukumya ninzo obutafuna manyi gajja kukusande bibuli blange mengo njakula bakiche naso bolokola mukama bakume atakomera mpera video wedde mweraba.